Kampala Capital Store Authority, KCCA, mutuyambe. Kasasiro, atufukide kasasiro. Ejono jemiranga, gemalobozi, kwe kusaba kwa abantu abakolera mu bizimbe ebyenja ulo, mu kibuga Kampala. Ekigambo ekiyitibwa kasasiro, kisuse, kisukulumye, era kisukiride. Okubeera ekingi mu kibuga ekikulu eky'eggwanga Uganda Kampala. Ngenda kuba nkuwa updates nkuwe n'ebyo ebiriwo olwaleero ebiri current mu kibuga Kampala. Okuva enjega y'ekiteezirwa yagwawo ng'ennaku z'omwezi 10 agonno gaali mazaalibwa ga producer waffe wano Joel. Naye ku olwo yadduka mu kibuga ne tamuyiira mazzi mpiseeyo buyisi. Kakati kasasira asuse ne kansoke nkusabe video jiweka like nsobole okulambululira etambule misinde jamanye tuke kwayagala owulira information eno nokugira bamukadde twegateko mbutongole buterevu ngo subscribing akumukutu osobole okufuna latest updates ne information yo nokuvambulika nyomero konna akakole gwanga Uganda. Nza Viki nsinzira wano buterevu kumukutu Viki exclusive and I'm proudly powered by Brain Train Infant and Primary School somero lisangibwa okinawa. Omuzadde solo twalayo omwanawo ensonga ne zibanga zitambula bulungi ez'ebyenjigirizo omusingi mulungi ate nga n'emmanja yaabwe esoboka basari za 38 ze zisigaddewo kwezo 5 ze baali batuwanga Viki exclusive. So already 12 z'amaze okugenda abazadde batutte abaana baabwe then tusigazza 38 musobola okukozesa omukisa ogwo mwabaagala obasalirako ku bisale naye nga bakusalirako bamaze tegeera byanfunabyo byonaabonnyonnyola bwe biyimiridde. Haji miti mulombi wadua inebizibu evi enja ulo, oli wano, oli bulaya, oli up country, osobolo kuba kusimu yo. Sibuli chizibu nti achikolako. Malamu kubira, omubuze ebizibu byo, olabo oba asobolo kubikolako. Bagamba nti asobolo biku wasaganya, then it's fine. Genda jana akulagirire uwe, akujanjabe. Echo chigwe, takozesa bikolwa bya kirogo kirenzi, akozesa dua, Allah nakiriza n'asumulula ebizibu ebiba bikoze eki ebiba bikutte. Kakati okuvanga ennaku z'omwezi 10 kiteezirirwe yabumbulukuka landfill eyo n'ebuutikira abantu bangi baafa mpaka neereera emirambo egimu tegirabikanga ng'emazima gikyali wakati mu kasasiro giwagamidde n'abasima amaanyi gakendeera. Kakati era ensonga endala kasasiro yabulwa gyalaga abantu baatuuka ekiseera nga kasasiro mbikomera byabwe ajudde eweru w'ebikomera bijudde naddala awo mu nnaku z'omwezi 15-17 ez'omwezi guno gwennyini ogwa Agasti gwe tukola ki gwe tulimu era kasasiro abaali bamuvuga ebimotoka baasoberwa lwa nsonga baali tebalina we bakubali vansi kudde n'okuŋŋaanya kasasiro ng'olwedde n'emmotoka zaabwe ze balina zikubyeko bugule era nga zijjudde kasasiro. Kye baalina okukola kwe kusooka okunoonya ludda wa we bayiwa kasasiro oyo ate bakomewo mu maka gaffe mu mirimo gyaffe ku nguudo zaffe mu butale bwaffe bakime kasasiro omulala gwe twali tukuŋŋaanyiza. Ekitongole ekimanyiddwa nga Kampala Capital State Authority KCCA nga kino nno kyekivunaanyizibwa mu kuteekerateekera ekibuga Kampala okwosaako n'omuloodi w'ekibuga Kampala Lord Mayor Salongo Erias Lukwago. Abo ekitongole kino kikulirwa Dorothy Kisaka ekya KCCA kumule kukusaidi yokuteekerateekera technical then Lord Mayor Lukwago then yaba ateekerateekera Kampala politically ndoza mbyawudde bulungi si kyekyo tulinawo Lukwago Lord Mayor ateekerateekera Kampala politically then ne tubawo Dorothy Kisaka akulira director wa KCCA ateekerateekera kibuga technically ndoza otuvuddewo kati kasasiro babulwa we bamuteeka ne bamutagaza entebe ab'entebe ne bamugoba ne bamutagaza mukono ne beekalakaasa ne bamutagaza nabweru nayo ne bakaaba so ne bawunzikanga kasasiro basobeddwa ew'okumuyiwa ewatuufu ne gye buli kati kasasiro gwe baali bakima mu wiiki emirundi ebiri bakima kasasiro mu wiiki omulundi gumu abalala mu wiiki namba tebakima kasasiro mayumba mu bikomera byabwe mayumba gaabwe oba ku mirimu n'embutale bwabwe. Kireese kasasiro okubanga yeeyongera ekivundu Kampala akyuma olunaku lw'ekwoseggulo si lwe twagenze mu kibuga okwoseggulo
Naiseko mchivuga Kampala. Nenga Kampala aunya. Era kati nsasira abakolerayo. Abakolera mu bizimbe. Kasasiro mungi mu bizimbe. Boita keno wansiku owino market. Ho, ho, ho. Echivundu. Abatunde nyanya. Abatundira mu kasasiro. Abatunda nakati bamutundira mu kasasiro. Tugenda kufuna endwadde nyingi. Singa ekitongole kya KCCA. Tekikola kisoboka. Kulaba butia baba inzo okuonya Kampala ekizibu kya kasasiro. Boyambuka ko wanene na kasero. Sima nyo vechi vundu vechi vao techitu ukamu state house. Kuma wachuma. Wana osangali nekubo. Manini na kasero katale kari, kari nyomu kubo. Osanga kasasiro ngazivye leni namba. Ya kasasiro. Waliwe kuberi furuma. Kuna kasero neri joininga direct wano kuntebe road. Dene wabao neri joininga direct kubuganda road. Kati yao naona. Wajude kasasiro. Kati kasasiro wamuteka mkubo wakati kumachia emoto kasobolo kumuno na ngabantiba nabakolachi. Kwe yongira kugula maduka mchibuga. Neba tuko kugula maduka mchibuga. Nga kasasiro achari yao mungi. Jangu wano kumutasa kafero. Ebweru. Ogenda kusanga nga kasasira jude mubuleni obo, mubukubo buno. Obu isabe bigere na abubugari. Abantu bateka o kasasiro. Mubizimbe wa jude. Te wachari webateka kasasiro. So ngapo hula bebifana nyebio. Kustuitse zenja ulo. Mubizimbe bienja ulo. Mubutalo wenja ulo. Kasasiro mungi. KCCA. Madam Dorothy Chisakane timu yo. Technically. Munonyeche mukola. Mukuplaningira ya chibuga Kampala. Kasasira solo kukendera. Olaba kukubo ekiro abantu bali kusomba kasasiro. Mubadde mulengera kasasiro ebisere bisinga kumakubo nga bukedde. Temumanyi kasasiro oyo bwatuuka kakamba we butya kasasiro oyo bwatuuka. Olw'okuba kasasira ayitiridde mu bikomera by'abantu mu bizimbe by'abantu mu business z'abantu. Kye bakola baggala amaduuka gaabwe nga banyuse. Ne banoonyaayo abaana ku kitundu kwe bali. Ne baba waye 13 ku 15. Saa musanvu saa munaana ogwekiro. Ne basitula kasasiro oyo. Ne bamuteeka ku nguudo. Ye kasasiro gwe mulengera ku kkubo. So kati. Kiva ku bulagajjavu. Obw'ekitongole ki KCCA. Era kiva ku weakness ya KCCA. Ereko obutakima kasasiro ono mu bikomera by'abantu. Mu bizimbe by'abantu. Mu streets z'abantu mwe batambulira. Mu budde. Kati abantu ne basalawo banoonye. Engeri jeba itabe ya magezi ne wankubadde nayo ngeri ya bulabe. Neba situla kasasiro oyo neba muteeka ku makubo. So kasasiro oyo bamuteeka ku makubo ayitirira. Era abavuga emmotoka ebisere bisinga bakoona kasasiro oyo oba kipampa kya mwana ne kyabika. Ekivundu ne kitandikirawo. Abaleta ebimere ebyavundavunda edda n'ebisigadde byonna bayiwawo. So emmotoka zino ne zitandika okuyita kasasiro, ebidduka, ab'ebigere ne batandika okwebalama ne pavers. Pavers nga zijjuddeko kasasiro. So ebyo byonna bizibu mubitunuulire mwe abali mu kuteekerateekera ekibuga Kampala. Otherwise, Ebola asobola okudda. Kolera. Ebola nonti kolera. Kolera asobola okudda. Mubungi ate mumaanyi. Era twekwasa mbu taxpayers money zigenze mu kukola ki? Mukujjanjaba kolera. Abantu bagenda kulwala. Senyiga w'ennaku zino alinga omutreating em. Senyiga kuluma n'asooka kukubya temperature. Ekitaabangawo. Mwongera okutulowooza santi endwadde ezituluma. Muzinamu omukono. Omuyitirivu ennyo. Kubanga ebintu ebituluma olwaleero byakyusa n'emunnuma. Okuva ku gye twali tumanyi eyedda. Ekivundu kifuuse ekivundu. Oxygen gwe tukozesa. Atandise okubeera abeera ali diluted. Contaminated. Aba ali contaminated. Oluzungu sirutegeera kimala. Tonjokesa. Kale. Kyekyo. So already aba ayonooneddwa. Ekivundu kingi. Abantu balinga balaalo everywhere. Bosanga ku street abantu nga batambula mu kibuga Kampala. Buli budde tu oli awandula tu oli awandula oli awandula. Abantu banatuwandulira amalusu ku ngatto. Abantu balwanye n'enswera abantu balwanye n'ekivundu. Please, KCCA, mukole ekisoboka. Kasasira ayitiridde. Kampala ye face ya mama wa fe Uganda. Akati mkasera kano Kampala.
Betu kugambo iseyo drone nga ezita ku streets. Nga fote joyo zimu sindika mu offices satu. Nga offices soka drone yoyo. Nga fote jemu sindika direct wa Madam Chisaka. Nga fote jemu sindika direct ewa salongeri yasuru kwa Golodi Meya. Nga fote jemu sindika direct kutabu yomukulu. Owa kuscreen z'omukulu yoweri kaguta mu 7. Bayi nzo kwekanga. Omanyi lwachi ngamye nga pamusindika ku screen ze mu office ezo satu. Lwachi. Bana abakulu boye bayita wabakiliadi. Era tewali kubo libadi imuka sasulo bagenda isa president mu 7. Tewali kubo liliko jamu munji bagenda isa president mu 7 ngati basose kuelula kubo. Iya agenda itaonga itao speed 18. Aloze nti mwena bali kukubo muyimiride lwa semateka ngabo agamba tamanyi nti yo lumalo okuyita wate mwe mwenyiga mwetomera kujja mwe yompiti deo witizi tamanyi dose Chisaka nti mutasao nti street singa wano musajja alumbwa yangu aneno Beni Chiwanuka street sinyinji zili yao nti zichuma ziliko kasasyo lwansonga yite bagenda muisao nga nyusa de waka. Bagenda kuno onye kuo, jeba singo okwera, ne motoka zine ziri uolu, wezichi asinzo okuja kasasiro, bamu isao, ajia kuloze chibuga chona, chionjo. Omuntu mubuli, ntia. Enaku zino tulabe, ebi motoka vya kasasiro, nga vieto olamu chibuga, biliko kasasiro. Nete, bimu. Bamutuwala. Kasasiro, bijeba mutuwala bamu bagobya. Tumidaba vizu nga. Anti bita ambula, bimalekolu na kuwa driver basasuruwe. Kasasiro aunzi kibwa wai wate wali. Ne kumacha anavuga kasasiro gwe yavuze gulo. Kuhange moto kazi fueli ingibwa. So a driver bo bali ku duty. And we don't blame them kuvuga kasasiro. Ate n'abaana abamubeera ko waggulu buli budde batereza tebaki aina bichupa yebalonda. But be munonya wa muiwa kasasiro ewoluberera. Ate we munonya nabutya kasasiro oyo bwe mumujjamu ebyomugaso. Baba banga baba wa sente. I mean bwe mbanga mwagala kusoka kufuna nguzi. Mukirize projects. Ne products ezinzo okolebwa mu kasasiro oyo ekyo kikyamu. Twawulira ebigambo bingi ku kitezi nga abumbulukuse. Offices zaba abantu abamu abali ma offices. Ngambu baina choja mumiro cheba saba bakulu abaina okuleta project ezinzo okuyamba kasasiro yo mukolamu ebintu ebichi ebilala ebyo nabyale mesebwa buchi bulemesebwa kigambibwa kitegeza nti offices zili corrupt ate tuli kulwanyisa corruption ni mweraba